Baganda bange nongikutte kiro naye ekifaananyi bwe kiba tekivaayo bulungi nabagamba amaanyi g'essimu yange awo gakoma nensaba ne bino mubiwulire bigenda eri bannakibiina kya NRM naddala abo baavumye abaavuddeyo ne bavuma eyali Katikkiro wa Buganda Oweekitiibwa Danny Muliika alabye vidiyo eno gitambuze etuuke ku bannakibiina kya NRM bonna mu ggwanga Uganda naddala abo abaavuddeyo ne bavuma Oweekitiibwa Danny Muliika eyali Katikkiro wa Buganda ku lw'ebyo bwe yayogedde ku bawagira ekibiina kya NRM. Mbadde ntudde wano ku ssimu yange nga ndaba videos ez'enjawulo wengwiridde ku vidiyo eya mukadde waffe Haji Nadduli Oweruweero munnakibiina kya NRM yali alina interview gy'aliko emu ng'ayogera ku bulamu bw'omwana we Jakana Nadduli omugenzi kati Mukama muwe kimuwole ky'emirembe. Ne Haji Nadduli ebigambo by'abadde ayogera obulumi ku lw'omwana we n'ayogera ne kuba nakibiina kya NRM abalala abaana baabwe abaava edda mu bulamu bw'ensi eno bibadde bigambo bya Haji Nadduli. Osobola okunoonya ku vidiyo Haji Nadduli zazaakola naddala okuva omwana we bwe yagwa ku accident oluvannyuma n'afa. Naye ebigambo bino bigende gy'oli gwe munnakibiina kya NRM kubigenda munda mu ggwanga Uganda nga tosobola biraba gwe n'otwala kya Oweekitiibwa Danny Muliika n'omuvuma n'omuvoola n'omuwemula nga tosobola kulaba bigenda mu maaso munda mu ggwanga nga tosobola kufumitiriza bulumi Haji Nadduli bw'ayitamu nga tosobola kulaba bulumi bannayuganda bwe bayitamu eri abaana baabwe abali mu makomera, eri abo abagobeddwa ku bibanja byabwe, eri abo abatalina kyakulya, eri abo abasoma nga tebalina mirimu, abo abeewola ne school fees loan. Tunuulira essomero lyo gwe nga tonnavuma Oweekitiibwa Danny Muliika, tunuulira essomero lyo ery'oku kyalo kyo gye wasomera primary mu masomero ga gavumenti, ddayo okuba ekifaananyi nakaakati essomero bwe liri. Emyaka 40 gavumenti gyemaze, abaana ba Uganda nga bali mu makomera. Mu Uganda gwe ow'ekibiina kya NRM avuma Danny Muliika Oweekitiibwa. Mu Uganda ng'omuntu abuzibwawo munna-Uganda ng'alina abaana, ng'alina famire, alina abazadde, alina ab'okulabirira, nga munna-Uganda n'abuzibwawo, n'abula, n'ataddamu kulabika. Ab'enganda ze ne bakaaba, baganda be ne babanja, banna-Uganda ne tubanja, n'abula. Gwe ow'ekibiina kya NRM muteebereza mu nsi yaffe Oweekitiibwa Danny Muliika yeewuunyiriza mu abawagira ekibiina kya NRM. Naffe tubeewuunya. Ababoodaboda tunuulira baganda baffe ababooda embeera gye balimu mu Uganda nga bamuwola boodaboda ku miliyoni 10 n'okusoba. Bajjudde ku nguudo z'omu Kampala nakati wano wentunudde bajjudde. Basula ku makubo. Olwaliro bannayuganda basula ku makubo. Tebalina kyakulya, tebalina we basula. Tokyayawula street kid na muntu mulala. Bannayuganda bali mu malwaliro tebafuna ddagala. Gwawagira ekibiina kya NRM gwavuma Oweekitiibwa Danny Muliika. Mu paalamenti ya Uganda ab'ekibiina kya NRM basuka mu bisatu bagenda mu bina ne tebasobola kuteeseza ggwanga, tebasobola kuteeseza bitundu byabwe, tebasobola kuteeseza malwaliro gaabwe, tebasobola kuteeseza munna-Uganda. Bonna basalawo kwekobaana na regimu ne bagabana ebyobugagga by'eggwanga. Gwavuma Oweekitiibwa Danny Muliika. Tunuulira maama wo obulamu bwalimu, tunuulira bannyoko, tunuulira banneyibabo obulamu bwe bayitamu. Otuline ne bannakibiina kya NRM okugeza nga Kalango omugenzi yakafa Mukama muwe kimuwole ky'emirembe. Yayina square mile 4 kwe yaziikwa.
bannayuganda abali ku ttaka eryo baalagawa. Gwe w'ekibiina kya NRM tunuulira bonna basome abaana beewammwe bwe basoma. Tunuulira barracks baganda baffe abasirikale ab'amagye abapoliisi mwe basula. Tunuulira famire zaabwe obulamu bwe ziyitamu. Tunuulira omusomesa w'eggwanga obulamu bwalimu. Gwe w'NRM avuma Oweekitiibwa Danny Muliika. Tunuulira ekiwamba abantu ekiri mu ggwanga. Tunuulira abaana ba Uganda abali mu makomera. Tunuulira bannansi ba Uganda empisibwa gye bayisibwamu mu kalulu akaakaggwa. Ebitongole ebikuuma ddembe, poliisi n'amagye ne bikola fujjo ku bannansi ba Uganda nga teri ayamba. Gwe n'ovaayo ow'ekibiina kya NRM nga byonna tobiraba n'ovuma Oweekitiibwa Danny Muliika. Teebereza gwe ow'ekibiina kya NRM. Gweoyinza okuba oli musanyufu kubanga bakuwaayo okugeza nga bwe bayita kisa kya Mukama. Oliwe waffe Gomba kisa kya Mukama. Tunuulira ebitundu byewaffe Gomba. Tunuulira essomero lye nasomeramu primary era mwe nakoma mu Pifo Nakaye Primary School n'olwaliro bwe lifaanana ne bwe nasomeramu n'emyaka 40 emabega bwe liri. Tunuulira essomero lya Nsambwe Primary School. Tunuulira amasomero g'Engoma Nnene. Tunuulira amasomero g'e Kasaka. Tunuulira amasomero g'e Wanjeyo. Tunuulira amasomero g'e Ndoddo. Ndoddo, Nakiju, Kambuzi. Tunuulira amasomero ago. Tunuulira amasomero g'omu Uganda. Tunuulira amasomero g'Ekikuube. Waliwo omuganda waffe yakutte vidiyo amasomero g'Ekikuube bwe gafaanana. Mu gavumenti emaze emyaka 40 kwawagira ekibiina kya NRM. Kwawagira gavumenti eri mu buyinza nga tonnavuma Oweekitiibwa Danny Muliika. Tunuulira essomero ly'Ekikuube. Tunuulira amasomero g'e Bunyoro ewava Ssaabaminisita. Tunuulira amasomero g'e Karamojja. Tunuulira abakaramojja abalina ebyobugagga by'omu ttaka. Tunuulira abannayuganda abalina amafuta, abalina golodi, obulamu bwe balimu. Tunuulira omuntu w'omwakeedi ng'ali mu dduuka asasula miliyoni 4, miliyoni 5, miliyoni 8 nga n'ebizimbe byasasula bya banene bya gavumenti. Gwawagira ekibiina kya NRM nga tonnavuma muntu yenna, nga tonnabwemula Oweekitiibwa Danny Muliika nga tonnamuwemula. Sooka ofumitize bannansi ba Uganda obulamu bwe tuyitamu. Sooka otulinde baganda bo nga nawe bw'oba tovumye Danny Muliika Oweekitiibwa togenda funa ssente. Bw'oba tovumye Oweekitiibwa His Excellency Kyagulanyi Ssentamu togenda funa ssente. Bw'oba tovodde bakulembeze ba NUP tosobola kufuna ssente. Bw'oba tobisse bikolobero bikolebwa ku bannansi ba Uganda ofune ssente. Teebereza gwe w'ekibiina kya NRM. Vidiyo mpanvu naye gitambuze mwana wa maama etuuke kwabo bonna abawagira ekibiina kya NRM. Bino tubyogera ku lwansi yaffe. Oli munnayuganda gwe w'ekibiina kya NRM nange ndi munnayuganda. Naye tunuulira abannakibiina kya NRM abagobeddwa ku bibanja byabwe, abamenyeddwa amayumba gaabwe, abatalina we bakolera nga babayamba n'okukugusa obululu, n'okubba obululu, n'okutikinga obululu. Naye ng'olwaliro obulamu bwe balimu. Palamenti ya Uganda nga tesobola kuteesa tteeka lyonna, tesobola kuyisa tteeka lyonna nga liyamba munnansi wa Uganda, nga mujjudde ababaka ba NRM abagenda mu bina. Ojjawo obuvuma Oweekitiibwa Danny Muliika. Ojjawo obuvumu obuvoola His Excellency Kyagulanyi Ssentamu eyaleka neye bye yali akoze at least n'agamba kanwaniye bannansi ba Uganda. N'obavoola n'obavuma. Munnayuganda gwe w'ekibiina kya NRM. Bino si bya NUP, bino si bya NRM, bino si bya JEMA, si bya FDC, si bya Piraawo, si bya PLU. Bino bya nsi yaffe Uganda. Golowooza oli bulungi, ekyalo kyo kiri bulungi, maama waali bulungi, gwe w'NRM, baganda bo bali bulungi. Mikwano gyo bawagazi banno ab'ekibiina kya NRM bali bulungi. Nsaba ffenna bannayuganda tugatte eddoboozi lyaffe okugamba abo abatunyigiriza nga tetweyawudde gwe w'NRM, nga tetweyawudde kubanga ffenna bitukosa, byonna bitunyiga. Bwe kuba kunyigirizibwa ffenna tusituke twogere lumu. ONRM obubaka bubwo
vidiyo gitambuze ku lwa Katonda n'ensi yange.